much. Mbalamzi zako, nze waswa Emmanuel, nsubira mbuli mbulunji, mjie baleko, ajemu kwa saganya, mbuli mbuli kubela yu, obula mbuli mutia. Onakula leo njagala tunyumie mkumbozi, special edition, zinosanga onoka, Emmanuel zenzi kutuusako, okubanga tuzu kwa saganya ane tuzikola, nosoro kubanga ozinyumirwa, nola bate echitako. Onakula leo njagala tudiscuss nge kumbozi, kuata gana nobu bina. Obubina twagala twogere kubani abasinga obubina obunene na lwaki obubina buli so treasured mu gwanga wano ojiwegendeza abavubuka gibatambulira yonna omugazi nayo mitonga temagana atya era agenda nagira ati agenda okubaza gatunulira kabina oyino janga agirira atya kizibu nyo omugazi okwita ku musajja nibatunaga kyuka bwati oze watunulide si bugongo gaba kabina era wayitawo nga kibibibi nekino obubina kaluji ne mwa webitu ibira kale njaga tutandikire kuwa celebrities bamanyi nabantu bitogera ko bitumanya abantu bayino bubina bayira yo mugwango ana abantu bayino bubina zina bakazi bisika na bayino bubina na ye mbamba labandi mu moto ko bolisi ngani mukuru ntamura byange tite muroze ibya le bingi bitasana ate na the issue is here we focus where kuba mumanyi bitoga discussing ko tulabani ayimirira wa tujja kutandika n'empaka za Miss Kavi ezalonga na kuzumeza 26 April 2019 empaka zino ezategekebwa omukyala eyalamikiddwa nga Annie Mungoma saako ne Minister Kiwanda Minister y'obulambuzi aba developinga idea ya Miss Kavi Uganda nga bali balina ekigendererwa ky'okubanga promotinga obubina Kiwanda kya disikia kiyanyonyola nti obubina okubeera nti tuli mu Uganda tulina abakazi abobubina obunene tulina abafula kyabulambuzi obatu ndo bakubensiona ne babanya nti oyagala abakazi abambina abanene kyangwe Uganda era bwatyo nakiteekawo ne bankubadabala bakira banga kusasanya busebu by then kubanga kyatunda nnyo abakyala abobina ne bafuna market eyekika ekyawagula ennyo era okubeera n'akabina kye kimu ku bintu ebiri precious abakazi bebagala ennyo abakazi mu nsi nyina omukazi one bwanga afuluma nnyo wabweru akabina kensi kanene nnyo naye buli kanaku ayina ofuluma neyetu nulamundabirwamu ennyumba ezebeera mulinsanga mulaba Bera omba dinisa nga mulenga nebu bafuluma kyasoko gira bwa kunula kabinake. Bera mudinisa je mulabira. Kati empaka zino zaliwo eranga za promoting anya bachala abo. Bali nga bainaga buta ganene na makudde ne yakabina kalinga ko kali kuwe kali. Ebya twai focusing ako focus iyo na yali kukabina ne wangu bade baga manga miss kavi na ye. Kavu za watu kutubazuko nyo chitibu Oneo wane kavu yonge kumawa Ne yaba watu nulina nyo wino kusinga Ogo chitekira Kale mpakezu za aliwo za ati nita Nezukura mauli na gama Kati amidiste mpakezu ya zuu wangula yali Maria Muna Mukasanguzi yali mwala weyo tebe Mcharo ya wangu ni mpakezu Ndoza kutukini mwala mbate deo Na yali mamu mbutuka Imanoke yali nkade na jila vana chilunga nkade Baji dizaini nga wadizaini zininga nkade Kozeo kade chilala mbolo kaya kaya ndio mwari smart ya chifunye mbiyari binji mbiyari wangwa manye songa za Uganda na ye kwa unandu rukwa nitugenda kuchindako the Miss Kavi competition representing Northern Uganda among Esther right there very fabulous wow look at that walk very beautiful competition. Thank you so much, Amon, for being part of this. Kanja tuandikira list. Tujike mpola mpola. Uwe mate mbuli serebuo. Ngonga mate wano. Ema tiwata demu gundi. Nene yaka ina. Uwe shitekiti. Tujia kutandikira kumchara. Manyiki tuanga Maureen Nantume. Ono mchara. Tandikira kuyimbira mu Eagles Production. Singa mbeni Eagles. Jemula wako. Tuoke lakwe Eagles Production. Bidi ena. Bidi etano. Bidi mkaga. Bidi odieyo. Yali amanyi nyo igozeyo yali mu bakata ni kusasira je baba nono mchala muyajira yajja tsimu nene nyo yajjo bitebuliko nyo na iba kai masiri ndogo yi ndarali ko genanga akula ne nyimbe ndaza zenga iba na afuko mu kubachala abala biko bulunji ole sendo ko kugena ngaze yogira currently boli fana ncho tunulira mwana mwalo yo Justin Abina Maureen na tume chate kaibu bwata kulembeza kabina aba ino kabalagamu katono yomu kubachala abagezo bubina bwagejja nnyo nyine kibuzo bubina bwe nakusoboka bwagejja sabuvawa
simani na ye bara ni kati bayinda bunene nga future wili tibajja kuba nabo neje bakomye kula no bina je bakomye okongera okubera obwamanyi obwokitegera ya kabina kya kunza kya manyi nyonyo eri abakazi nga bwokiwulira olina wane face ye mbi ya kabina afayo okubanga kwekali nomera mu ndongo abantu bazina abakulembeza nnyo obina bwabwe so Maureen, believe me or not, yomu kubachara abayimiride akabina kwekali bwetwa tuvudawo tujja kugenda ku mukyala Desire Luzinda ono yafuuka musawo yafuuka pasta aliyo mu America ono yatandikira ku bayi yakolawo ku TV mwabatala bako ku WBS yenda omulembe gwa chopa chopa wikenda yomu kubachara bali bakola ku TV ya WBS bajitanga wikenda ni chopa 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 yono kati akulira Luba Events ne Luba Properties kati bakolanga ne Desire Luzinda aza ime njimba zezo na zifitting za ima neba Ready and Weasel nine H Tony ni indala ni Breakthrough and Desire ya jira ku nude pictures za afuruma ima mega kao nude pictures za sasa nesio na ezo mna jira zi ya mute ila ngalibu te za mtu unda nyu curves ze kwe ziri nene ila wakaza basi kwa ne curves ni hips ya singa yomu kwa abo na ye wakwa kabina kensika nene nyu ni ye abo kena kubantu wabaku wabulu njimu HHT Desire yomu kwa kulemberwa era chizibo mume nyawo era nse mwogera kwa binji nyo barabu na wuna wazewa mungo mbeli tewali nyo considered nga yi aina kilasi mwete kalinga Julia na mwete kamu kilasi yoku yima oba yimbe bata yimbe asikana wakabi always take it so yo Desire Luzinda tuhi za kumuna onzalo zono mteka mlisti yeyo mchifei chomu na na mchomu ina tanikide kumuru ina tume mwogera mchomu sambu walo mjijio mto omwalo yiba muita Florence na Abidja akola ku BBS Telefine na program tuchachanje si wa amanyi nyogo yosho ora wa amanyi mkuno omzanyo bazanya na Romantic Production omzanyo go mjimanji bazanya na ku TV omuliba dana na watanzi nye milara oguandi kiwa era directed by Lord Yojo chigozi mgo mita kumedi lugo wa so mkuno oyo bwato songa omchalo oyo akabina kwekalika nini ndala yomu kubachara bato abaina omubiri ogudasagirwako era ogwebwa ekitiibwa ebbina kweriri ne waba ayitawa n'obeerawala ku tiba waawa n'obwawa omulabanga w'amaanyi ekyomusambu se mugattagatta mbaserebu mulabanga ayimiridde omulabanga waali ddala then mu kyomukaaga tulina omukyala Winny Nwaji Nakanwaji ono omukyala ye yali next immediate competitor eyajja kusini nga Desire ovanyo Desire kubanga aliye kansanga buli kimu ya China Nwaji bwajja ya taking over wadde yamenya o Desire neyo omu kwa abali next olwa kibine ekinene ekyo kyemulabako asaako ne curves zaali nezizomutawana omukyala yakabina keka kyakulwanyisa nyo gyali waliwo akayimba jangu tusayanse kebayimba ne saha zenyimbe zasinga okumuleeta abwe basinga n'okulabira sayizi ye n'omubiri gwe ndidala mkazi wa amani. Ni huku jamu nda shuni ya jira mungu Coca-Cola Next Red Singit guno project ya take over na Fababan TV mjijukide muyajia te ya wangula na yali omu kwa baba wangula so angzi ni msaidi nga na vila wa amani aina kayimba ako baka ita matara njaga laba uleze mscreenshots mkaja buja karaba kayimba ako sija za mia video wensu ongezi awa mkegira mbitegira neka tususaze mtu watele mkufana nibi ako mulaweko enge ja tambula nyenya kabina akwe ekikugwe inonya kukuswangza venue page yawe ye YouTube channel uja kula bolimbo lenjogerako enge ja tambula ngageza iye kutte ku moto kera mshooting nanga kwe ndieno nenga kabina akanye nyo nyenya mganda wange kati okaka sedati wali ne 5 nena byoge dola ba byamanyi ere bisele bisinga mu byu byasingo teke weru ebina lya singo teke weru ebisigala so bika kone ebina libera nyo wabwe nokusinga ekirala bwe don't fold out atuja agenda kumuchara ama nikidua nga Stacia Mayanja. Stacia Mayanja ono, zono zona zona Eagles Production Products. Ya yibanga ne yibawe go. Elinja leo kusingwa. Nebo alitamuna na alagawa. Elinja sechiye wa teliti ba kubiafawe wendo mchara. Yomu kwa wakazi, niloze bisele vyo kujimbo, ino kubira ngane bina kubanga timu yalimu Eagles Production by then. Kusasila olio mchara na matovu, ono, ojo nantume. Stacia. Stacia mkazi mumpi. Ate baile ni yali mumpi nyo. Ata mkazi abampi bano. Ibasi mkubia no wino unini. Simanyi uwaache kwa chiri.
era akabina kano kyalinga kyabugagga kye naye Biden yali mutotono wabula ate agenza akula Stacia wakati ate w'amaanyi nnyo osobola okumunoonyeza mu kazanyo ke bayita Stacia and the House Girl akafeaturinga ku Spark ne ku channel yaabwe ya YouTube osogana okanoonyako n'omulabako akabina ke kyabugagga nnyo gyali era abasajja abasinze okuzira nga bajja bazenga awasa n'abazenga bamuwasa bonna badde nga bafokasinga nnyo ku saizi ya akabina ke so akabina ke kamuteeka mu kifo ekyokutaano by the way onoonya omukazi amwenkana nga mutuufu tebalabikanya bawinza okuba bamuvuganya omukyalo ono ennyimba nga zisisuubira olulimba lezinga okumanya ku nyimba ezaamuleeta ennyo naye endala zazenga agattako bwe bava mu Eagles Production yagenda ne bannaffe aba Golden ni oluvannyuma kati akola bibi yafuuka comedian nazanya ne filimu zempolampola nabakwasaganya ebintu naye akabina ke bw'okanuulira omulungi kiyinza kkalonzalooza kaweerera ddala era nga kamaanyi bw'oba vudde awo ojja genda ku mukyala ku nnamba nnya gwe saagala tubuuse maaso gwe musiba mujerega mbu akatone talinaawo mwalimu omwagamba nti alinga mwana muto mbu tiyalina matama omukyala bamuyita Martha K. Yes. Martha K ono bw'omutunuulira the way this girl bye bamutonda ne bamumalayo nasooka okulaba ku Martha K twali ku Abrahams one on one wait natunula ne ngamba what muganda wange oli omwana yakula ekibiina kiti newankubadde akatonde katini kaabulira munda naye akabina kwekali ne hip kwezira abantu abasinga Martha K mwebuuza akola ki mu industry Martha K ekisooka okujja ku industry yasooka kubeera photographer yakuba ekipiki kya muganda wange mukuba ekifaananyi muzibu nnyo yasooka kubeera photographer nga yali studio ye then oluvannyuma nalaga okuzannya mu comedy skits nga abuzannyira ku YouTube aina ke yazannya nga aloga White Bend akatambula nnyo ne kamita Range Rover Girl wamutunda nnyo then oluvannyuma okutundibwa kwennyo awo yali atunze niyo okufuluma ensi nemutegeere nnyo bifaananyi biri nga alibwerere ebyasaasaana ku internet wonna byagamba nti byabulira mu ssimu ye nga byamutunda ate nnyo ensi neyogera omwetaaga n'agenda ngaafuuka owamanyi kati yafuuka MC ku mikolo egy'enjawulo yali hostinga nga guno ogusembyeyo gwe nasembye omulabako gwali mukolo ki guno ogwa club beats yajja guhostinga so nze ez'enjawulo then bwavuddeawo ng'ovuddeku ebeera ki byakola mu industry muno mbi ebyo byasinga otambuliramu so n'abasigala bamunoonye mwe bamusanga nabakwasaga naye watuulira sayizi ye muganda wange akabina ndoddo kwekali ebya ddala nga si byakusaagadde okuteesa mukyala w'amaanyi era ng'omubiri weegulira ayina okubanga emu ku bintu byoyinza obutasaagirako ke kabina ke bwe tuba tuvudde awo tetuza kwerabira gwe bagitaitolinga ono nga ye mukyala maama kabina ku namba ssatu kati oyinza okwebuuza nti ku namba ssatu ku namba bbiri bwemanga kute kusaasira ne muteeka waawo ng'ali mu namba B anayinza okubeera mu kisooka linda bulinza omuwulire kusaasira ono ennyimba nga zi junior enkola ya taxi olwamutunda nnyo mazimembwa ne webeera mbwa bafuuka bikadde mukategedde akayimba awo kebayita bafuuka bikadde y'omu ku bakyala mu music industry abayimba band music ne bakunakuna era abasobola okusitaginga concerts ez'enjawulo n'abeera wakabi ono akabina kaalina oyinza n'otula n'okeweekako nkubuulira mazima n'okeweekako oba n'okasaka eccupa ne katambulirako oyinza okutunuulira ku kifaananyi ekyo baali ku konsati ne Ndawusi naye baaba nga kikanabuka akabina kano byemu ku bintu ebisobola okwogezaako ku nsi n'okumuwa mayireji y'amaanyi omukyala mukozi wa bizigo ebizigo bayita kusaasira cream naye wunya lwaki teyateekamu bizigo bigamba nti alina ebizigo ebigezza akabina kubanga ate yandifunye nnyo maketi mu bantu kuba yali badde atunda ekintu kyalina oba okitegeera toyinza kukuza bantu bizigo bigezza kabina ng'olina muserebende naye osobola obamatiza obulungi nti oyagala okufuna akabina ng'akangenze kusaasira jangu tulabe oba okitegeera n'obeera ng'oli w'amaanyi ate ng'oli wakabi nnyonnyonnyo mu ekyo oba okitegedde so omukyala oyo akabina ke kaddala si kaakusaagadde n'akatono era nga kakasa bamukkiririzaamu bamukkiririzaamu nnyo nga bw'okiwulira kale nno ebintu bwe bituba bitambula ng'ovuddeko oyo akabina akakoze era omubiri agutaddewo ye mukyala oyo amanyikiddwa nga Catherine Okusaasira.
nambe mu people may not believe it olezo ono te mumanyi nyonyonyo mpwenga mwe ne Elia bamumanyi for example fabali mu industry eno na bali ku YouTube tumumanyi nyo nga ye mukyala gwe mulaba koyo gwe bayita Tracy oyo mukyala alina kabina Uganda wangi bano bona bona bavyeko mache bayita Dickets muze bayita Dickets je miyaka 10 je mbadde ku nsinga ategera Dickets bit zenanga mala ku nsi n'ekitundu sira bango ku mukazi alina kabina kenkanaka Tracy ngali music industry Tracy video ya Palaso baba jita video ki moro video jari mo muhari wa amanyi nyo wa o atudde ne chana mumulaba papa what papa kon then what Palaso then abatamumanyi munonye YouTube channel nyebaita Yugi Extra emu ku YouTube channel zokuweza amanyi mu Uganda YouTube channel eno kwe babera bazinira mazina gayo kubera ko ye full stop cheke mana na kuliko mara kubaita Maria na balala ba amanyi nyo mukuzina mazina era ba ogina dala na yono omuchala okumanya ense mutegera kwe abamugobera videos ze bya milioni 15 milioni 5 musamu bidiche ba amanyi nyo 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 ku channel yabera ko King King Kong MC so abano following ya amanyi na labata wali online bamugobera denyo then wabatali nyo online enyimba za Gravity Omutuju ezingo obunjo nomuchala yazibera era performance za Gravity Omutuju zona za performing kizibu nyo performing nga twist akola ki taliwo eyo mzala bila balance the board wiki lifaso kutela ko kuitwa ku property ndo zali bili 19 tebala kugala before December ezimu kushozo za December ogenda ko papo party omwana ya nyenya mazina uyu gobeta twist ku lingino bwati ensonga bwazi kwasaganya na amanyi ge bitwogera ko somende bwo ina bwo ikakasa kwa satademu mudeke mu comment ngame tibane ono lwachi to mtadeo profe team gundi otubye oyitira boka kafo blaganti team yo obine baina businga wabano kubera obunene no kubera obwamanyi obwitegera kale nensonga bwezi to bwezili ezikwatagana obina zibate nyumi yako na yenga nebuza banobo nabo industry yatandike tebaina nyo obina wobula teba bufunye nyo mu season yenu lwachi babujja babunya bunyi Oba. Anyway, checho, obina, byomugu bintu Africa byerina kizibu okusanga omuzungu era kabina. Naye abaduga bekikwatagana obina ekyo twakimala. Era kyamaanyi wane waffe. Nze wasi omanyi kikwatagana obuli. Anyway, nera bintu bagamba. Bano, tugenda banoonyaako. Tujumyeko nabo. Batubuulire engeri gye bafunamu obina buno. N'obina kye bakoledde mu nsi. Nze wasi omanyi.